Akatalekeka. Omuntu yenna atayambalangako ngatto zo, ekyentegeeza atabeerangako mu mbeera gy'olimu oba gye wali obaddemu, talina buyinza kukusalirawo, kusalira musango. Twegendereze nnyo. Oluusi tumenyebwa omutima oba omuntu n'ogamba nti, "Kale nze bansalira omusango, ono akola bwati." Talina opinion ku kyokola kubanga tayambalangako ngatto zo. Abamu tebamanyi kyekitegeeza okubeera single mother. Tobakkiriza kusalira musango. Abamu sina kubeera single mother, okubeera maama generally tebakibeerangako. Bali mu kusalira musango nti you're bad parent. Authority bagijjawa nga tebabeesinze nti ku Bayibuli? Religious leaders nti Bayibuli egamba kola bwoti ne bwoti, gweokola contrary ku kya Bayibuli. Bw'aba besisi akutta ekitabo kya Katonda n'agamba oli nno omuzadde mubi okusinziira ku ngero bweti ne bweti ne bweti. Naye omuntu yenna atabeerangako mu position yo, tobawanga buyinza kusalirawo mu bulamu bwo. They don't have the right. They don't have a right. Not even to give an opinion. No. Bajesigalize. Bajesigalize. Tebageza ne bakumenya, tobakkiriza. They do not have a right.